Omuwala ono amanya agasirikiddwa yazadde olunaku olw'eggulo ng'agenda okukola ekigezo kye ekisooka asomera ku ssomero lya Sigiri erisangibwa mu Ggombolola y'Ekikyenkye mu disitulikiti y'e Ibanda. Peter Nsimiro obulamuzi w'amasomero atubulidde nti omuwala ono yazadde bulungi. Ono alaze ekitiibwa eky'amaanyi eky'omuwala ono okuzaala ate n'akola ebigezo. Head teacher nale omuntu weena ashemeye kuzibira omwegi kukora ekigezo kye habwokuba tikiri kumanyisa ngu okuzaala nale okugirenda nikulemesa omwana kuhandiika ebigezo bye. So nikyo tukusiimira yunebu munonga. Alex alinaitwa akulira essomero lino atubulidde embeera omuwala gye yabaddemu. Hihi n'ishomero hariho omushaho w'omuzaalisa tumwesire yahikaho amucekinga yagira ngu naburayo obwire bukye omwana akazaara. So twareba ngu ariyo mu mikono y'omushaho antiri obwaziire tukareba ngu ari kurungi. Jjajja w'omuwala Deuda Ntukyemeriyo yategeeza nti omuwala ono olubuto yalufunira mu ngalo. Agambye nti wadde yazadde si wakumulekerera. Antero kwa mukaaga kiza kugera kwezi kwa mushanju nashasha ni papara mjini afika yavyo mwana yabo kwejagarasa. Omuwala ono agamba nti asomye bulungi ebitabo olw'okuba olubuto lubadde lumukosa. Ye ku ssomero lya Golden Age Namasuba Kikajjo naye ebibuuzo babikoledde ku bunkenke olw'omuyizi omuwala Amesi Yasumini ngo n'ebigezo bikoledde ku ccupa olw'obulwadde waniya n'amawugwe. Ono yabadde wakulongoosebwa essomero likwatagana n'abasawo asooka amalirize. Omukulu w'essomero lino Mulunga Amiru ategeeza nti bakola kye basobola okulaba nti omuyizi ono omunoonyi w'obubudamu okuva ekko ng'alongoosebwa. Naye nga tweterekera ebibuuzo omu ku bayizi baffe ekirwadde kye kyattuka nga badde avudde emabega eyo nga atawanyizibwa ekirwadde mu mawugwe omwo era nga kyamuleetera n'ekitundu ku paati gye bayita diaphragm nga yafunako ekituli. Batugambye nti omwana ono abeera ne jjajja wabula ng'eddwaliro lyasaba obukadde bubiri okumulongoosa ssente ze batalina. Asaana obuyambi ebibuuzo abikoze mugonvukonvu naye nga atulaga nti ajja kukola kuba twali twamutegeka. Wakati alienda kuscan wanakutako magonjwa 3: posho, wanakuta bronchite, wanakuta embeera neekutte ku bakungu ba UNEB byasindise okuma ebigezo nga bukulemeddwa mu Kyawusi bya Ruhanga ne basaba abantu ab'enjawulo bakwasizeeko omwana ono ku ssente alongoosebwe. Biri omulanga abantu bonna abazira kisa abalina omutima ogw'obusaasizi badduukirire omwana ono ne bamuzibe ku ssomero lya Salaama School of Blind Esoga emukono balaze essanyu olw'okumaliriza ebigezo. Nsuubira second grade kubanga first stage kayo azizo. Nze wentambula ne Katonda nsuubira ofunira mu first grade okuteekateeka okumala. Batuyisa bubi kale twali tusoma mu mawulire. Akulira essomero lino Kinoobi Francis ategeeza nga wakyaliwo beetava abazadde abalina abaana baliko obulemu basomesebwe. Abamu ku bo balina bazadde baabwe, abalala balina maama yeka, abalala baleetebwa bajjajjaabwe nga taata yamwegaana, maama n'afumbirwa walala. Nga basomeseza abaana ku mativi Katonda ne basanga nti abamu baali tebabiina nga basubwa. Y'okusomero ly'Abakigala entina nabo bamaliriza ebigezo byabwe. Eno batudde abayizi 25 ng'ekikizisembye bakimaliriza ku ssaawa 11 era nga babongeremu eddakiika 45. Musanyufu olw'omwana wange Nambi Naira okukola ebibuuzo bya P7 banaye tebibadde byangu. Mukama yabasobozesezza. Abasomesa beetaaga obuyambi obw'amaanyi kuba bano abaana tebakuumika. Olumaliza tuwayiza muno mukulu w'essomero Tumuhayiro Juliet Mera asimye obumalirivu bw'abaana bano abakola ebigezo. Bino bye baali basomesa ku TV ku radio chief tetwafunamu sono lwekyo abaffe baabulira ddala naye ebakomyewo ne tuyiyayiya ne tulaba nti tubaza mangu mu layini.